Singa omanyi engeri gye nkwagala mu mbeera. Tonyumya kwagala. Tonyumya kwagala. Kitegedde singa obadde onjagala tebandikubidde essimu zino essaawa. Ssaawa mmeka zino mu butuufu musajja gwe lwaki onjooga? Hello. Hello. Kiki naawe onkubira saawa zino. Toyinza kunkubira saawa zino naawe okimanyi ndi mufumbo. Kakkana ebyo tujja byogerako naawe. Toyinza kunkubira zino essaawa tujja kwogera edda. Oba tokitegeera butegeezi. Nkoze okusiza. Buzibu ki? Ani akukubira? Owayiddeko ku ssimu yonna nga bankubira? Tolowooza nti obwedda neebase, obwedda nkuwulira. Olaba bebe, bosi wange yabadde ankubira ku mulimu. Yabadde ankubidde nga ngamba nti nimukire nja ku makya Kirinnyo ensonga nti tugenda beera ne bakasitoma bangi. Ng'ayagala nkeere. Boso. Saa mmeka zo? Saa 8. Saa 8. Bosi lwakuba okujjukiza byolina okukola ku mulimu. Andi kati atera okunkubira essimu nga sinaba kwebaka naye alabika abadde yeerabidde. Lena asazeewo ankubira essaawa zino nga it's emergency. Okimanyi bebi nawe nkwagala nnyo. Obitegeeza byongera. Nkugamba amazima lwa nsonga nti ondi ku mutima. Gwe ogenda bw'ontunuulira bw'oti ogenda okundaba nga ndi kataala. So kati natandise olaluka Nedda naye sirina bingi bye njagala kuwuliriza kuva mu ggwe. Buli lunaku babadde bakukubira amasimu nga ngwagumiikiriza nga bw'okwata bw'olimba bw'ojja n'onnimba kiri boosi leero bw'ataba boosi enkya aba mulala. Kwegamba laavu eyiyo bwetyo bw'ebeera. I don't understand. Nnyonnyola laavu ebeera eti. What is love? Nga bakubira ekiro ssaawa 8. Tuli bafumbo. Abafumbo so olina ku actinga nga bw'okoze. Abafumbo bakola ebyo by'okoze. I'm sorry. Nsonyiwa mba nga nina kye nkoze nga kikunyiiza. Olaba
Lwaki olowooza nti nyinza okwendako singa omanyi engeri gye nkwagalamu bebe? Tonyumya kwagala. Kitegedde singa obadde onjagala tebandikubidde essimu zino essaawa. Saawa meka zino mutuufu musajja gwe lwaki onjooga? Siri mukazi. Lwaki wampasa? Nsonga nali nkwagala bebe naawe. Labayo, nsonyiwa kale. Nsonyiwa sigenda kukiddamu. Sigenda kukiddamu bebe. Sisobola na kuddamu kunyiiza. Ddala ngumidde ebizibu bingi naawe. Ngumidde buli kimu embeera embi mbaddewo mu buli kimu. Why don't you appreciate my energy? Of course I appreciate. I'm sorry. By doing this? Oh, no, calm down. Calm down. Babe, I'm sorry. Nsonyiwa. God, why me? Katonda lwaki nze? Labayo baby, see. Siri mukazi kimala gy'oli. Ngamba at least nkyuseemu. Baby, nsonyiwa. Ekiba nga kikunyiiza baby, nsonyiwa sigenda kukiddamu kukikola. Musuubiza paka ddi? Ebya ddala nkusuubiza. Okkiriza ddi ebisuubizo by'osuubiza? I really don't know what to do right now. I don't know. Babe? I really don't know. Labayo, nsonyiwa baby. Lekera okukaaba. Kimpisa bubi nga nkulaba ng'okaaba. Kimpisa bubi. Kakkana. Labayo. Kakkana baby. If you want me to forgive you, ogenda kunkolera ekintu kimu. Ogenda kunsuubiza tojja kuddamu kukola ekyo ky'okoze leero oba ky'obadde ozzenga okukola. Nkusuubiza. Ate si bikolereyo gye sabeera, not here, in my home, our home. I know. This is our matrimonial home. At least value me, respect me. Babe. Promise me that. I promise you. Sigenda kuddamu kunyiiza. Sure. Nange kyennuma okulaba ng'okaaba. If you do promise me, I will forgive you. I promise you, babe. Come on. I love you, babe. I love you too. Kakonewa. In the bed. Okay.